Muy buenas noches, amables amigos y hermanos presentes, musevye mutya abooluganda emikwano abali wano, ciudadanos abo bonna de abatuuze esta bella República Ecuador. ab'ekibuga kino mu Bejja mu ggwanga lya Ecuador. Mukisa gw'amaanyi erinze okubeera wano nammwe Santo Domingo de wano los Colorados, ku Santo Domingo eya Colorado okugabana nammwe compañerísimo ebiseera alrededor ku del programa nga de tugabana Dios que Él tiene ku ntegeka para la ya raza Katonda humana gy'alina ku lw'ezzadde para ly'abantu este tiempo final. mu kiseera kino En el eky'enkomerero, cual hay grandes era waliwo emikisa egy'amaanyi para todas las naciones olw'amawanga gonna latinoamericanas mu y Latin caribeñas, America ne Caribbean, era para así obtener el conocimiento okutegeera de todo entegeka ye y yonna, por consiguiente era obtener n'okuweebwa las emikisa bendiciones o beneficios emikisa que egiriwo, Él tiene para este tiempo emikisa final. gy'alina ku kiseera kino eky'enkomerero. En Apocalipsis Njagala okusoma mu kitabo ky'okubiikurirwa essuula eyokusatu olunyiriro lw'12. Apocalipsis Okubiikurirwa capítulo 3 essuula eyokusatu katutandikire ku lunyiriri olw'11 y al 13 dice: okutuuka ku lw'13 kigamba nti Yo vengo pronto, njijja retén lo mangu que tienes, para nyweza que ky'olina ninguno tome omuntu tu yenna tesoro. aleme okutwala Al engule que eyo. venciere, Awangula yo lo haré columna ndimufuula en el empagi templo mu de mi yeekaalu Dios, ya Katonda y nunca wange, más saldrá so de talifuluma allí. nate Y bweru, escribiré sobre él nange el nombre de mi ndimuwandiika Dios ku y el nombre ku de la ye ciudad erinnya lya Katonda de mi wange Dios, n'erinnya la ly'ekibuga nueva Jerusalén, la cual desciende kya del Katonda wange cielo Yerusaalemi, de mi ekijja Dios, ekika y mi okuva mu nombre ggulu eri Katonda nuevo. wange n'erinnya lyange El que tiene erijja. oído, oiga Alina lo que el okutu Espíritu awulire dice omwoyo a las iglesias. kyagamba ekkanisa. Que Dios nos permita Katonda comprender este atukkirize misterio tusobole okutegeera ekyama kino eky'erinnya lya Katonda. Nuestro tema para esta ocasión es Essomo lyaffe la olwaleero trayectoria lwe lugendo del nombre olw'erinnya de Dios. lya Katonda. Pueden tomar asiento si tienen la Musobola bondad. okutuula bwe mubanga temufaayo. Nos dice la escritura Ekyawandiikibwa que kitugamba nti, el nombre de Dios kitubuulira es erinnya lya torre Katonda ery'amaanyi, fuerte, es torre fuerte, el nombre erinnya de Dios, lya el Katonda nombre ery'amaanyi, de Jehová. erinnya erya Mukama, erya Yehova. Enseña la Nate escritura ekyawandiikibwa kituyigiriza que el nombre nti erinnya lya Katonda waffe es una protección bwe bukuumi para todos obwaffe nosotros. ffenna. Y también nos Era enseña nate ekyawandiikibwa kitutegeereza okukoolanga erinnya lya Katonda. ahora Era kati viendo que hay grandes tulaba nti bendiciones, waliwo emikisa egy'amaanyi como nos dice el salmista en el nga Salmo omuwandiisi wa 124, Zabbuli, verso 8, omuyimbi wa Zabbuli bwe yagamba nuestro nti socorro está en el nombre obukuumi bwaffe buli mu linnya lya Mukama. en la trayectoria Kati del wano nombre obuyambi eterno de bwaffe Dios. buva mu linnya lya Mukama. Era wano tusobola okulaba mu lugendo lw'erinnya ly'obutagwawo erya Katonda. En donde Tulaba mu encontramos lubereberye we tulaba el comienzo, okutandika, en el Génesis kubanga mu lubereberye tulaba el comienzo de todas las cosas, y en el Apocalipsis entandikwa ey'ebintu byonna, ne mu kubiikurirwa ne tulaba enkomerero. Wano mu lubereberye kigamba nti essuula esooka olunyiriri olusooka, ku lubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Wano mu kitabo ky'olubereberye tulaba nti Katonda ye yatonda eggulu n'ensi. Era kitulaga okutandika okw'ensi mu Yokaana essuula esooka olunyiriri olusooka n'okweyongerayo kitugamba nti atubuulira olubereberye luno engeri gye lwali. Gamba nti y el verbo era con Dios
y el verbo ku lubereberye waliwo kigambo, kigambo n'aba wali katonda, kigambo n'aba katonda. Oyo yaliwo ku lubereberye awali nada de lo que ha sido hecho katonda. Ebintu byonna byakolebwa ku bw'oyo, era awatali ye tewakolebwa kintu na kimu ekyakolebwa. Obulamu bwali mu ye, obulamu ne buba omusana gw'abantu. Era wano tulaba ebintu byonna ani yabitonda? Kigambo eyabitonda, eyali ne katonda nga ye katonda. Kati ekintu kino tusobola okukitegeera tutya? Kigambo eyali ne katonda nga ye katonda. Ono ye katonda ow'obuyinza bwonna, omutonzi ow'eggulu n'ensi, mu mubiri gwe ogw'obwamalayika, ogw'omutendera ogw'omukaaga. Guno gwe mubiri ogulabikira ddala ng'ogwaffe, naye nga gwa mutendera omulala. Era mu mubiri guno mwe yalabikira bannabbi ab'enjawulo, abo be yawa omukisa. Era katonda ono oyo gwe tulaba nti asinzira mu mubiri gwe ogw'obwamalayika ogulabika ng'ogwaffe, naye gwa mutendera omulala. Ng'asinzira mu mubiri guno yayogera, ebitonde byonna ne bibaawo mu ngeri ye nga katonda bwe yali abirowoozezaako, era byonna ne bituukirira, ebintu byonna ne birabika. Era kati abantu bangi beewuunya nti katonda ye yatonda eggulu n'ensi. Oyo katonda nti naye muntu, omusajja ow'omutendera omulala. Era ku lw'abantu abangi kyo kibeewuunyisa nti katonda naye muntu, omusajja ow'omutendera omulala. Kati ekibuuzo kigamba nti katonda yatonda atya omuntu? Tulaba nti mu lubereberye, katulabe wano mu kitabo ky'olubereberye essula esooka olunyiriri olwa 26 okutuuka ku lwa 28 kigamba nti katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi ekyaffe, bafugenga eby'omu nyanja n'ebibuuka waggulu, n'ente n'ensi yonna ne buli ekyewalula ku nsi. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye, mu ngeri ya katonda mwe yamutondera. Omusajja n'omukazi bwe yabatonda ku kifaananyi kyani? Mu ngeri yani? Yatondamu omuntu mu ngeri ya katonda. Kiki ekisingirayo ddala okulabika ng'ekatonda? Ye muntu. Kati kiki ekisingirayo ddala okufaanana omuntu? Okufaanana katonda ye muntu. Kubanga katonda yatonda omuntu ku kifaananyi kye n'endabika ye. Ekifaananyi kya katonda gwe mubiri ogw'obwamalayika oguva mu mutendera omulala. Era nga katonda bw'alina omubiri ogw'obwamalayika oguva mu mutendera ogw'omukaaga ogulabikira ddala ng'ogwaffe. Katonda yatondera Adamu omubiri ogw'obwamalayika oguva mu mutendera ogw'omukaaga, n'oluvannyuma n'amuleeta ku nsi kuno mu mutendera guno ogw'oku nsi, n'amutondera omubiri oguva mu ttaka. Naye yali asoose okumutondera omubiri oguva mu mutendera ogw'omukaaga ogw'obwamalayika, omubiri oguva mu mutendera ogw'omukaaga oguyitibwa kigambo. Y'ensonga lwaki bwe twogera ku kigambo kya katonda, oyo eyaliwo ku lubereberye ne katonda nga ye katonda eyatonda ebintu byonna, tuba twogera ku mubiri ogwo ogw'obwamalayika ogwa katonda. Katonda mwe yali era mwe yalabikiranga, era mu mubiri guno gwe gulabika ng'ogwaffe naye nga guva mu mutendera omulala. Tulaba nti ye musajja ava mu mutendera omulala. Kati wano tulaba mu lugendo olwa katonda waffe omutonzi w'eggulu n'ensi n'erinnya lye ery'obutagwawo. Bino byonna tusobola obbiraba. Katulabe wano mu lubereberye essula eya 32 olunyiriri olwa 24 n'okweyongerayo.
parte de la historia tulabe ebyafaayo bya Yakobo donde dice aho agamba nti solo y luchó con él un varón hasta Yakobo que rayaba el alba. n'asigalayo yekka omusajja n'amegana naye okutuusa emmambya bwe yasala. Omusajja ono ye Katonda yennyini mubiri gwe ogw'obwamalayika, era Visible a estos bwe yalabanga varones en tajja ese kumumega, cuerpo es llamado el era ángel. bw'alabikira mu mubiri guno ogw'obwamalayika ayitibwa malayika wa Mukama. El varón vio Era bwe yalaba que no podía con nga él, tajja kumumega, Yakobo ono n'akoma ku mbalakaso ye, embalakaso ya Yakobo ne yeeleega ng'amegana naye, n'ayogera nti nta kubanga emmambya esala, n'ayogera nti sijja kukutta wabula ng'ompadde omukisa. N'amugamba nti erinnya lyo gwani? N'ayogera nti Yakobo. N'ayogera nti erinnya lyo terikyayitibwanga Yakobo wabula Isirayiri, kubanga owakanye ne Katonda n'abantu era osinze. Yakobo n'amubuuza n'ayogera nti nkwegayiridde mbuulira erinnya lyo. N'ayogera nti kiki ekikumbuuzisa erinnya lyange? N'amuweerawo omukisa. Yakobo n'atuma ekifo ekyo erinnya lyakyo Penieri, kubanga ndabaganye ne Katonda maaso ku maaso, n'obulamu bwange buwonye. Enjuba nevaayo nemwakako ng'avuunuka Penueri n'awenyera olw'ekisambi kye. Kati mulaba nti Yakobo wano yamegana n'omusajja ava mu mutendera omulala. Ono ye malayika wa Mukama, malayika w'endagaano. Oluvannyuma n'agamba nti yali alabye Katonda maaso ku maaso. Lwaki? Kubanga yali alabye Katonda mu mubiri gwe ogw'obwamalayika okuva mu mutendera gw'omukaaga, omubiri ogulabika ng'ogwaffe naye nga guva mu mutendera omulala. Naye yalaba Katonda. Katonda okumulaba nga tali mu mubiri guno kyali tekisoboka, kubanga Katonda abadde n'endabika zino ez'enjawulo ng'alabikira mu mpagi z'omuliro, oba mu mubiri gwe ogw'obwamalayika, oba mu mubiri ogw'omuntu, nga bwe yalabikira bannabbi abo Katonda be yakyalira n'alabikira gye bali, era nate n'alabikira mu Yesu Kristo omulokozi waffe. Kati Yakobo yali ayagala okumanya erinnya ery'amalayika w'endagaano, naye ate kye yasaba tekyamuweebwa. Nate tulaba omulundi omulala mu kitabo eky'Abalamuzi essula y'e13 tulaba nti Manowa ne mukyala we abazadde ba Samusoni bo babeera n'ekintu ekirungi. Malayika wa Mukama bwe yabalabikira, era yasooka n'alabikira mukyala wa Manowa essula y'e13 mu kitabo ky'Abalamuzi. Katandikire wano ku lunyiriri olw'omunaana. Awo Manowa n'alyoka yegayirira Mukama oluvannyuma lw'omukyala we okulabikirwa malayika ono. Negayirira Mukama n'ayogera nti, ayi Mukama, nkwegayirira omusajja wa Katonda gwe watuma ajje gye tuli olwokubiri atuyigirize bwe tulikola omwana agenda okuzaalibwa. Katonda n'awulira eddoboozi lya Manowa. Malayika wa Katonda n'ajjira omukazi olwokubiri bwe yali atudde mu nnimiro, naye Manowa bba teyali naye. Omukazi n'ayanguwa n'adduka n'abuulira bba, n'amugamba nti, laba omusajja andabikidde eyanjijjira olulala. Manowa n'agolokoka n'agoberera mukazi we n'ajja eri omusajja n'amugamba nti, gooli omusajja eyayogera n'omukazi? N'agamba nti, nze wuuno. Kati mulaba wano engeri gy'ayogera nti nze wuuno. Malayika Manowa n'agamba nti, kale nno ebigambo byo
bituukirire omwana alifaanana atya n'omulimu gwe guli baaki. Malayika wa Mukama n'agamba Manowa nti byonna bye naabuulira omukazi abyekuumenga, talyanga ku kintu ekiva ku muzabbibu, so tanywanga mwenge newankubadde ekitamiiza, so talyanga kintu kyonna ekitali kirongoofu. Byonna bye namulagira abikwatenga. Manowa n'agamba Malayika wa Mukama nti nkwegayirira tukulwiseewo tukuteekateekere omwana gw'embuzi. Malayika wa Mukama n'agamba Manowa nti newankubadde ng'onondwisaawo sijja kulya ku mmere eyo, era bw'oyagala okuteekateeka ekiweebwayo ekyokebwa kikugwanira okukiwa Mukama, kubanga Manowa yali tamanyi nga ye Malayika wa Mukama. Manowa n'agamba Malayika wa Mukama nti erinnya lyo gwani? Ebigambo byo bwe birituukirira tulyoke tukuwe ekitiibwa. Malayika wa Mukama n'amugamba nti obuuliza ki erinnya lyange, kubanga lya kitalo. Awo Manowa n'addira omwana gw'embuzi wamu n'ekiweebwayo eky'obutta n'akiweerayo ku jjinja eri Mukama, ne Malayika n'akola eby'ekitalo. Manowa ne mukazi we nga bamutunulira, kubanga olwatuuka omuliro bwe gwava ku kyoto ne gulinnya mu ggulu, Malayika wa Mukama n'ayambukira mu muliro ogw'omu kyoto. Manowa ne mukazi we nga bamutunulira baavuunama amaaso gaabwe, naye Malayika wa Mukama n'abalabikira n'atalabikira nate Manowa newankubadde mukazi we. Awo Manowa n'alyoka amanya nga ye Malayika wa Mukama. Manowa n'agamba omukazi we nti tuleme okufa kubanga tulabye Katonda. Naye omukazi we n'amugamba nti obanga Mukama abadde ayagala okukutta teyandikkiriza ekiweebwayo ekyokebwa n'ekiweebwayo eky'obutta eri omukono gwaffe, so teyanditulaze ebigambo ebyo byonna, so teyanditubuulidde mu biro bino ebigambo ebiri bwe bityo, ekitegeeza okuzaala omwana. Katonda tulaba Mukama ng'alabikira mu mubiri gwo gwa Malayika gwe yalabikiramu mu ndagaano enkadde mu ku bantu ab'enjawulo, era mu kuva essula eyokusatu olunyiriri olusooka kigamba nti awo Musa yali ng'alunda ekisibo kya Yesero mukodomi we kabona w'e Midiyaani, n'atwala ekisibo ennyuma w'eddungu n'atuuka ku lusozi lwa Katonda Kolebo. Malayika wa Mukama n'amulabikira mu lulimi lw'omuliro okuva wakati w'ekisaka, n'atunulira laba ekisaka ekyo ne kyaka omuliro, ekisaka ne kitasirira. Musa n'ayogera nti neekolobye kaakati ndabe ekigambo kino ekikulu. Ekisaka kyekivudde kirema okusirira. Mukama bwe yalabanga yeekolobeza okulaba, Katonda n'amuyita ng'ayima wakati w'ekisaka, n'ayogera nti Musa, Musa. N'ayitaba nti nze nzuuno. N'ayogera nti tosembera wano, jjamu engato zo mu bigere byo, kubanga ekifo ky'oyimiriddemu y'ensi entukuvu. N'ayogera nate nti nze Katonda wa kitaawo, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka ne Katonda wa Yakobo. Musa n'akweka amaaso ge kubanga yatya okutunulira Katonda. Mukama n'ayogera nti, Mukama n'agamba Musa nti nze Katonda wa kitaawo, Katonda wa Ibulayimu, owa Isaaka n'owa Yakobo. Era kati wano mulaba nti Malayika wa Mukama ye Katonda wa Ibulayimu, owa Isaaka n'owa Yakobo, kubanga ye Katonda yennyini, ye Katonda mu mubiri gwe ogw'obwa Malayika. Mukama n'ayogera nti ndabidde ddala okubonaabona okw'abantu bange abali mu Misiri, ne mpulira okukaaba kwabwe ku lwabo ababakoza, kubanga mmanyi ennaku zaabwe, era nzise okubawonya mu mukono ogw'Abamisiri, kubalinnyisa okuva mu nsi eri bayingire mu nsi ennungi engazi, mu nsi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki, mu kifo eky'Omukanaani, eky'Omukeiti, eky'Omuamori, eky'Omuperezi, eky'Omukiivi, eky'Omuyebuusi,
kale laba okukaaba kw'abaana ba Isirayiri kutuuse gye ndi, nate ndabye okubonaabona kwe babonyabonyezebwa, bwe bababonyabonya Abamisiri. Kale nno jangu nakutuma eri Falaawo obajjayo abantu bange abaana ba Isirayiri mu Misiri. Musa n'agamba Katonda nti, nzaani agenda eri Falaawo mbajjayo abaana ba Isirayiri mu Misiri? Nayogera nti, mazima ndibeera wamu naawe, era kano kalikubeera akabonero nga nze nkutumye bw'olimala okuggya abantu abo mu Misiri, muliweereza Katonda ku lusozi luno. Musa n'agamba Katonda nti, laba bwe ndigenda nze eri abaana ba Isirayiri ne bagamba nti, Katonda wa bajjajja bammwe yantumye eri mmwe. Nabo balyogera nti, erinnya lye y'ani? Ndibagamba ntya? Katonda n'agamba Musa nti, ninga bwe ndi. Nayogera nti, bw'otyo bw'olibagamba abaana ba Isirayiri nti, ndi yantumye eri mmwe. Katonda n'agamba nate Musa nti, bw'otyo bw'olibagamba abaana ba Isirayiri nti, Mukama Katonda wa bajjajja bammwe, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Ibulayimu, owa Isaaka ne Katonda wa Yakobo ye yantumye eri mmwe. Eryo lye linnya lyange ebiro ebitagwawo, n'ekyo kye kijjukizo kyange emirembe gyonna. Genda okuŋŋaanya abakadde ba Isirayiri awamu, obagambe nti Mukama Katonda wa bajjajja bammwe, Katonda wa Ibulayimu, owa Isaaka era owa Yakobo yandabikidde n'ayogera nti, mbajjiridde ddala, ndabye bwe mukolebwa mu Misiri, ne njogera nti ndibalinnyisa okubaggya mu kibonoobono eky'Emisiri okuyingira mu nsi ey'Omukanaani n'Omukeeti n'Omwamoli n'Omuperezi n'Omukivi n'Omuyebusi, mu nsi ejjudde amata n'omubisi ogw'enjuki. Kati mulaba nti Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka n'owa Yakobo yali alabikidde Musa mu kisaka kino, n'amubuulira era n'amutuma okununula Abebbulaniya. Era ono ye malayika wa Mukama, kigamba nti ye Katonda wa Ibulayimu, owa Isaaka n'owa Yakobo, kubanga malayika ono wa Mukama ye Katonda yennyini ow'obuyinza bwonna, eyatonda eggulu n'ensi, era yali agenda okununula Abebbulaniya. Era ye yennyini eyatondera Adamu omubiri ogw'obwamalayika oguva mu mutendera gw'omukaaga, n'oluvannyuma n'amutondera ogw'omubiri omulala oguva ku nsi. Ye Katonda yennyini okuva mu lubereberye okutuuka mu kubikkulirwa. Era tulaba nti Musa bwe yamubuuza erinnya lye, n'amugamba nti, nze ninga bwe ndi. Era oligamba abaana ba Isirayiri nti, ninga bwe ndi yantumye eri gye muli. Era kati ndi wano mu nnyukuta ezasooka, ayina ya ne ha ne wa ne ha. Tebanategeera tebanategeera engeri gy'okwogera ennyukuta zino ennya ya ha wa ha. Era ensonga lwaki bateekako erinnya Yehova, abalala ne bateekako Yawe, naye ate tebanasobola okutegeera engeri erinnya lino gye lyogerwamu, ekyama eky'omutonzi ow'eggulu n'ensi. Era kati tulaba mu bitundu eby'enjawulo mu byawandiikibwa awoogera ku Mukama
tulaba nti kino kibeera Yahawaha, eryo ly'erinnya ery'obutagwawo erya Katonda nga eryaweereddwa mu ngeri eyo eri Musa, era Katonda n'amugamba nti erinnya lye lijja kubeera mu kibuga kya Yerusaalemi ate libeere mu yeekaalu. Kati lwaki ekyama kino ekyali kigenda okulabikira nti erinnya ery'obutagwawo lya Katonda lisobole okubeera mu Bebbulaniya? Ekyama kino kiri kitya? Ekyama kino kiri wano mu kitabo ky'Okuva essula eya 23 olunyiriro lwa 2 okutuuka ku lwa 23, kigamba nti laba ntuma malayika mu maaso go akukuume mu kkubo, akuleete mu kifo kye nateekateeka. Mumutunulire, mumuwulire eddoboozi lye, temumusunguwazanga, kubanga talibasonyiwa okwonoona kwammwe, kubanga erinnya lyange liri munda ye. Erinnya eritagwawo erya Katonda liriwa? Liri mu malayika w'Omukama. Guno gwe mubiri ogw'obwamalayika ogwa Katonda. Era ensonga lwaki malayika ono yakweka erinnya lye mu ndagaano enkadde, era ne Musa yamubuulira ennyukuta zino ennya nga tezisobola okwogerekeka, n'abakulembeze ab'eddiini ey'Abebbulaniya tebasobolanga okuzoogera, n'abanamawanga nabo. N'ate Musa ye yawulira Katonda ng'amuwa ennyukuta zino ennya, era n'ategeera engeri gye bazoogeramu ennyukuta zino ennya. Era kati malayika ono ow'endagaano, malayika w'Omukama, oyo eyanunula Abebbulaniya, mujjukire nti ayina erinnya ery'emirembe n'emirembe erya Katonda. Katono ye kigambo eyali ne Katonda, nga ye Katonda. Ekyawandiikibwa kigamba nti mu Yokaana essula esooka olunyiriro olusooka n'okweyongerayo, kigamba nti ku lubereberye waliwo kigambo, kigambo n'aba awali Katonda, kigambo n'aba Katonda. Oyo yaliwo ku lubereberye awali Katonda. Ebintu byonna byakolebwa ku bw'oyo, era awatali ye tewakolebwa kintu na kimu ekyakolebwa. Era ku lunyiriri olw'ekumi mu ssuula y'emu mu Yokaana kigamba nti kigambo n'afuuka omubiri n'abeerako gye tuli, ne tulaba ekitiibwa kye, ekitiibwa ng'ekyoyo eyazaalibwa omu yekka, Kitaffe ng'ajjudde ekisa n'amazima. Katonda omulaba kigambo ono, malayika w'Omukama, malayika w'endagaano, ye Katonda yennyini mu mubiri gwe ogw'obwamalayika, yafuuka omubiri n'abeera mu Bebbulaniya, era n'amanyikiddwa mu linnya erya Yesu. Era Mukama Yesu Kristo ye malayika w'endagaano, malayika w'Omukama, ng'afuuse omuntu, ng'afuuse omubiri mu bantu. Yensonga lwaki tulaba nti Yesu mu bitundu eby'enjawulo bwe yayogerako, mulaba wano kyeyayogera mu Yokaana essula ey'omunaana olunyiriro lwa 56 okutuuka ku lwa 58. Yagamba nti Ibulayimu jjajjammwe yasanyuka okulaba olunaku lwange, n'alulaba n'asanyuka. Awo Abayudaaya ne bamugamba nti tonaba kuweza myaka 50, naye Ibulayimu wamulaba? Yesu n'abagamba nti ddala ddala mbagamba nti Ibulayimu nga tannaba kuzaalibwa, nze nga wendi. Ebigambo bino ng'agamba nti nze nga wendi, nze nga wendi. Awo Yesu Kristo ayogera erinnya lye erimu malayika w'Omukama lyabuulira nnabbi Musa, nze ndi nga bwendi ow'endagaano enkadde ya Yesu Kristo mu ndagaano empya. Malayika w'Omukama, malayika w'endagaano, yafuuka omuntu n'abeera mu bantu mu Bebbulaniya, era n'amanyikiddwa mu linnya lya Yesu.
yensonga lwaki erinnya lya Yesu liyina ennyukuta ya oba J mu Lwebbulaniya yennyukuta esooka malayika w'Omukama gye yawa Musa. Kati mulaba nti malayika w'Omukama yalabikira mu mubiri gw'obuntu n'alabikira ku nsi mu mubiri gw'obuntu, era n'ayitibwa erinnya Yesu ng'ayina mu linnya eryo nga mulimu ya oba Jja yennyukuta esookera ddala malayika w'Omukama gye yawa Musa. Era kati tulaba nti mulimu neha kubanga Yesu Lwebbulaniya kitegeeza Yoswa, era lirimu ya neha okujja kwa malayika w'endagaano, malayika w'Omukama okubikkula erinnya lye alina okujjira mu muntu mu mubiri gw'obuntu mu bantu okusobola okuleeta erinnya lye nga lirabikira nga libikkulirwa mu bantu mu zadde ly'abantu. Yensonga lwaki Yesu yagamba nti nze nzize mu linnya lya Kitange. Kati mulaba engeri Kristo gye yajjamu kubanga mu ye tewali muntu mulala okujjako Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka ne Yakobo ng'alabikira mu mubiri gw'obuntu. Yensonga lwaki mu Yokaana essula y'e14 olunyiriri olusooka n'okweyongerayo kigamba nti omutima gwammwe tegweralikiriranga mukkirize Katonda, era nange munzikirize. Mu nyumba ya Kitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu, singa tekiri bwe kityo nandibagambye, kubanga ŋŋenda okubateekateekera ekifo, era obanga ŋŋenda okubateekateekera ekifo ndikomawo nate ne mbatwala gye ndi, nze gye ndi nammwe mubeereeyo. Era gye ngenda ekkubo mulimanyi. Tomasi n'amugamba nti Mukama waffe tetumanyi gy'ogenda, ekkubo tulimanyi tutya. Yesu n'amugamba nti nze ekkubo n'amazima n'obulamu, tewali ajja Kitange wabula ng'ayita mu nze. Kati wano tulaba nate agamba nti mu nze yekkubo n'amazima n'obulamu. Singa muntegedde, agamba nti singa muntegedde ne Kitange mwandimumanye. Okusooka kaakano mumutegeera era mumulabye. Filipo n'amugamba nti Mukama waffe tulage Kitaffe kale kinaatumala. Yesu n'amugamba nti kasookedde mbeera nammwe ebiro ebingi bwe bityo, era tontegeera nga Filipo alabye ku nze ng'alabye ku Kitange. Kiki ekikogeza ggwe nti tulage Kitaffe? Tokkiriza nga nze ndi mu Kitange ne Kitange ali mu nze? Ebigambo bye mbagamba nze sibyogera ku bwange nzekka, naye Kitange bw'abeera mu nze akola emirimu gye. Kitaawe yaliwa? Yali mu mubiri omubiri ogw'obuntu, kubanga Kitaffe ow'omu ggulu ye malayika w'Omukama, malayika w'endagaano ng'ayambadde omubiri. Kigambo yali ne Katonda nga ye Katonda n'afuuka omuntu n'abeera mu bantu mu Lwebbulaniya mu ngeri y'omusajja, mu ngeri ya nnabbi. Lwaki? Kubanga Katonda bwe yatonda omuntu ku kifaananyi n'endabika ye, yamutonda mu ngeri, mu kifaananyi Katonda kye yali akoze mu mutendera gw'omukaaga. Era ekifaananyi gwe mubiri oguva mu mutendera gw'omukaaga ogulabikira ddala ng'omubiri ogwaffe. Omubiri ogwaffe guno naye nga guva mu mutendera omulala, n'oluvannyuma
malayika w'endagaano kigambo malayika w'omukama bwe yafuuka omuntu mu bantu n'ajjira ku ndabika ey'abantu ekitegeeza nti yakola omubiri ng'ogw'abantu abalala okusobola okubeera mu bantu n'okukola omulimu ogw'obununuzi ku musaalaba e Kalivaliyo. Era kati wano tuyina omusajja wa Katonda, wano tuyina erinnya lya Katonda, erinnya lya malayika wa Mukama mu kulabisibwa kuno okw'omubiri gw'obuntu okwa malayika wa Mukama oyo ayina erinnya eritagwawo erya Katonda. Wano tuyina ya neha nga birabisibwa mu linnya Yesu. Kati Yesu Kristo agamba wano mu ssuula eyokusatu olunyiriri olw'12 agamba nti awangula ndimufuula empagi mu yeekaalu ya Katonda wange so talifuluma nate bweru, nange ndiwandiika ku ye erinnya lya Katonda wange n'erinnya ly'ekibuga kya Katonda wange Yerusaalemi ekijja ekikka okuva mu ggulu eri Katonda wange n'erinnya lyange erijja. Kati wano Yesu agamba nti ayina erinnya erijja, erinnya lya Katonda, n'olwekyo erinnya lino lijja kuwandiikibwa ku muwanguzi. Omuwanguzi ajja kubeera ku lunaku olw'enkomerero, mu kiseera eky'enkomerero ajja kubeera n'erinnya lino ery'emirembe n'emirembe erya Katonda n'erinnya erya Yerusaalemi. Kati wano tujjukira ebigambo Katonda bye yawa mu ndagaano enkadde okuyitira mu Isaaya essuula eya 52 awagamba nti 52:6 agamba nti abantu bange kye baliva bamanya erinnya lyange, kye baliva bamanya ku lunaku luli nga nze nzuuyo ayogera, laba nze nzuuno. Kati wano tulaba kati erinnya lya Katonda lijja kulabika litya? Tulaba nti ajja kubeera mu bantu, erinnya lya Katonda ery'obutagwawo lijja kubeera mu bantu, erinnya erijja erya Mukama Yesu Kristo, fenna tusobole okutegeera erinnya lya Katonda. Y'ensonga lwaki nate mu ssuula eya 5 mu Isaaya olunyiriri olw'13 kigamba nti n'abaana bonna baliyigirizibwa Mukama, n'emirembe gy'abaana abo giriba mingi. Lwaki? Kubanga ajja kubanga ayigiriza abantu be. Era bwe kityo bwe kyali mu kujja kwa Kristo okwasooka, malayika w'endagaano ng'ayambadde omubiri gw'obuntu ng'ali mu Beebbulaniya. Kati mulaba engeri nnabbi Zaakaliya bw'atugamba engeri ekigenda okubeeramu mu kiseera eky'enkomerero mu ssuula ey'e14 mu Zaakaliya olunyiriri olw'9 kigamba nti era Mukama alibeera kabaka ku nsi yonna. Ku lunaku olwo Mukama alibeera omu n'erinnya lye limu. Katonda tusobola okulaba nti ku kiseera kino eky'enkomerero mu bwakabaka obw'ekitiibwa bw'emyaka 1000 Katonda ajja kubanga alabikira ku nsi kuno, era ajja kubeera kabaka ku nsi kuno, kubanga Katonda ajja kuba ng'alabisibwa mu mubiri gw'obuntu mu kutuukirizibwa okw'okujja kwa Masiya, era ajja kutuula ku ntebe ya Dawudi afuge Abeebbulaniya. Era awo we wagenda okulabikira erinnya ery'emirembe n'emirembe erya Katonda. Era y'ensonga lwaki mu Isaaya essuula eya 65 olunyiriri olw'16 kigamba nti
eyeesabira omukisa mu nsi kyanaavanga yeesabira omukisa eri Katonda ow'amazima, n'oyo alayira mu nsi anaalayiranga Katonda ow'amazima, kubanga obuyinike obwasooka bwerabiddwa era kubanga bukwekeddwa amaaso gange. Kati mulaba mu kyawandiikibwa kino engeri Katonda gye yasuubiza abantu mu bwakabaka bw'emyaka 1000 nti emikisa gya Katonda gyonna gijja kujja ku bantu okuyitira mu linnya ery'obutagwawo lya Katonda. Nate ayogera mu Isaaya essuula eya 4 olunyiriri olw'okutaano okutuuka ku lw'omukaaga, agamba nti walibaawo aligamba nti nze wa Mukama, n'omulala alyetuma erinnya lya Yakobo, n'omulala aliwandiika n'omukono gwe nga wa Mukama, ne yeetuma erinnya lya Isirayiri. Bw'atyo bw'ayogera Mukama, kabaka wa Isirayiri era omununuzi we Mukama w'eggye, nti nze ndi walubereberye era nze ndi wa nkomerero, so tewali Katonda wabula nze. Era ani nga nze aliyita n'akibuulira n'akiteekateekera n'akinteekerateekera kasookedde nzizaawo eggwanga ery'edda n'ebyo ebijja okujja n'ebyo ebiribaawo babibuulire. Kati tusobola okulaba nti Katonda ye kabaka ajja kubeera mu bwakabaka buno obw'emirembe obw'omukisa obujja kubeera ku nsi kuno. Kati tulabye nti okuva edda Katonda yasuubiza nti erinnya lye lijja kutegeerekeka, lijja kumanyikiddwa. Mulabe wano mu Isaaya 62 olunyiriri olw'okubiri n'okweyongerayo, agamba nti kale amawanga galiraba obutuukirivu bwo ne bakabaka bonna ekitiibwa kyo, awo olitumibwa erinnya erijja akamwa ka Mukama lye kalituma. Kati wano tusobola okulaba mu ndagaano empya ne mu kubikurirwa kitubuulira ku linnya lino erijja ly'erinnya ery'obutagwawo erya Katonda. Era erinnya lino ery'obutagwawo erya Katonda okubikurirwa mu lunaku olw'enkomerero walina okujja malayika w'endagaano, malayika wa Mukama, oyo ye Katonda gwayogerako mu Kuva essuula eya 23 olunyiriri olwa 2 okutuuka ku lwa 23. Ye malayika eyatumibwa okununula Abebbulaniya okubatwala mu nsi ensuubize. Ono ye malayika ayina erinnya erya Katonda, ensonga lwaki agamba nti mu Kuva essuula ya 23, laba ntuma malayika mu maaso go akukuume mu kkubo, akuleete mu kifo kye nateekateeka, mumutunulire, mumuwulire eddoboozi lye, temumusunguwazanga, kubanga talibasonyiwa okwonoona kwammwe, kubanga erinnya lyange liri munda ye. Ono malayika alina okujja mu lunaku olw'enkomerero nga yambadde omubiri gw'obuntu, era mu kulabisibwa kuno wajja erinnya lya Katonda nga liri mu malayika wa Mukama, malayika w'endagaano, nga bwe yajja emyaka 2000 emabega n'alabikira mu muntu wa Yesu, nate alina okujja n'alabikira mu musajja ow'ekiseera kino eky'enkomerero. Era wano tulina okulabisibwa kwa malayika w'endagaano, malayika wa Mukama nga yambadde omubiri gw'obuntu mu kanisa ye, n'oluvannyuma alabikire mu Bebbulaniya mu kubikurirwa essuula
ey'ekumi na mwenda olunyiriri lw'ekumi na lumu n'okweyongerayo kigamba nti ne ndaba eggulu nga libikkuse era laba embalaasi enjeru eyali agituddeko ayitibwa mwesigwa era ow'amazima ne mu butuukirivu asala emisango era alwana era amaaso ge gwe muliro ogwaka ne ku mutwe gwe engule ennyingi era ng'alina erinnya eriwandiikiddwa omuntu yenna ly'atamanyi wabula ye yekka. Wano tulina nate erinnya erijja lya Katonda ery'obutagwawo era ng'ayambadde ekyambalo ekyamansirwako omusaayi n'erinnya lye ne liyitibwa kigambo kya Katonda. Ono ye kigambo kya Katonda, malayika w'endagaano, malayika wa Mukama ajjira wano mu kyawandiikibwa kino eky'okubikkulirwa nga ali ku mbalaasi enjeru n'erinnya lye ye kigambo kya Katonda era tewali n'omu amanyi erinnya ly'alina naye lijja kubikkulirwa mu kiseera kino eky'enkomerero. Kigamba nti n'eggye ery'omu ggulu ne limugoberera ku mbalaasi enjeru nga bambadde bafuta enjeru ennungi ne mu kamwa ke ne muvaamu ekitala eky'obwogi atema amawanga nakyo era alibafuga n'omuggo ogw'ekyuma era alinnya essogolero ly'omwenge ogw'obusungu bw'obukambwe bwa Katonda omuyinza w'ebintu byonna era alina ku kyambalo kye ne ku kisambi kye erinnya eriwandiikiddwa nti kabaka wa bakabaka era mukama w'abaami. Ani ono ajja? Ye kabaka wa bakabaka era omukama w'abaami, Katonda wa Ibulayimu, owa Isaaka n'owa Yakobo. Ayitibwa nate omubiri gwe ogw'obwamalayika ayitibwa malayika w'endagaano oba malayika w'Omukama eyajja emyaka 2000 emabega n'afuuka omuntu n'alabikira mu bantu ng'alabikira ddala ng'abantu era n'ayitibwa Yesu. Naye kati Yesu agamba nti ayina erinnya erijja malayika w'endagaano ku lunaku olw'enkomerero agenda kujja ng'alabikira mu mubiri gw'omuntu era agenda kujja mu kulabisibwa kuno okwasuubiziddwa mu kiseera kino eky'enkomerero era awo we wajja okulabikira erinnya ly'obutagwawo erya Katonda omuteesiteesi ow'okujja kwa Kristo okwokubiri. Agamba nti ku lupapula 256 mu kitabo eky'obubonero mu Spanishi agamba nti naye Mukama waffe bwe walabika ku nsi ajja kujjira ku mbalaasi enjeru, ajja kubeera ddala Immanueli, kigambo kya Katonda ng'ayambadde omubiri gw'obuntu. Kuno kwe kujja okumubuza embalaasi enjeru ey'okubikkulirwa 19 era bwe tusinkana omusajja oyo awagenda okubeera kigambo malayika w'Omukama, malayika w'endagaano ng'alabikira mu mubiri gw'obuntu, tujja kubanga tusisinkanye okulabisibwa kwa Katonda wa Ibulayimu, owa Isaaka n'owa Yakobo okuyitira mu muntu ow'ekiseera kino eky'enkomerero. Era awo wagenda okulabikira malayika w'endagaano, malayika w'Omukama n'erinnya lye, erinnya ery'obutagwawo erya Katonda nga lirabika era mu kulabisibwa kuno okw'amaanyi okw'ekiseera kino eky'enkomerero. Abantu bonna bajja kujjuzibwa okutegeera okukulabisibwa kuno nga bwe kiri mu kitabo kya nnabbi Habakuki ku ssula ey'okubiri olunyiriri olw'e14 nate mu kitabo kya nnabbi Isaaya mu ssuula ey'e11 olunyiriri olw'omwenda bw'ayogera ku bwakabaka obw'ekitiibwa obw'emyaka 1000 obwa Kristo agamba nti kubanga ensi erijjuzibwa okutegeera n'ekitiibwa kya Mukama ng'amazzi bwe gali mu nnyanja, kitegeeza nti ensi ejja kujjuzibwa okutegeera okujja kwa Kristo kwokubiri ng'empologoma ey'ekka kya Yuda nga kabaka ow'abakabaka era Omukama w'abaami. Bajja kujjuzibwa amagezi ag'okujjako omuvuzi w'embalaasi enjeru ey'okubikkulirwa 19 ajja mu linnya ery'ekigambo kya Katonda
ne ku kyambalo kye ne ku kisambi kye owawandikiddwako erinnya lino kabaka ow'abakabaka era omukama w'abaami. Kuno kwe kujja kwa kigambo malayika w'endagaano, malayika w'omukama Yesu Kristo mwoyo mutukuvu ng'ajja mu lunaku olw'enkomerero ng'alabikira mu bantu be mu Isirayiri ey'omu ggulu, eyo ekkanisa ye, n'oluvannyuma alabikire mu Isirayiri ey'oku nsi, bano Beebbulaniya. Kati Kristo ajja kulabika atya mu lunaku olw'enkomerero? Malayika w'endagaano, malayika w'omukama, kigambo eyali ne Katonda nga ye Katonda, agenda kujjira mu mubiri gw'obuntu mu bantu be mu kiseera kino eky'enkomerero, era mu kulabisibwa kwe ajja kubeera omusajja ow'ekiseera kino eky'enkomerero ayitibwa mu Bayibuli malayika owa Mukama Yesu Kristo. Yesu Kristo yayogera mu Kubikulirwa 12 essula 16, nze Yesu ntumye malayika wange okuwa obujulizi obw'ebintu bino byonna mu makanisa. Malayika ono owa Mukama Yesu Kristo kyekikwato kya Yesu Kristo, malayika w'endagaano mu kiseera kino eky'enkomerero. Y'ensonga lwaki Yokaana omutume emirundi ebiri yayagala okusinza malayika owa Mukama Yesu Kristo. Mulaba wano mu Kubikulirwa 22 olunyiriri olw'omukaaga okutuuka ku lw'omwenda awagamba nti, n'aŋŋamba nti ebigambo bino bya bwesigwa era bya mazima. Mukama Katonda w'emyoyo gya bannabbi atumye malayika we okulaga abaweereza be abaddu be ebintu byonna ebirina okubaawo amangu. Atuma malayika we omubaka okukola ki? Okuwa obujulizi obw'ebintu bino byonna, okutegeeza ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu. Era omuntu yenna, tewaliwo omuntu yenna asobola okutegeera ebintu bino byonna ebigenda okubaawo mu kiseera kino eky'enkomerero nga bwe byayogerwa mu kigambo kya Katonda okuggyako okuyitira mu bubaka obwa Yesu Kristo. Mu malayika we omubaka atumiddwa okuwa obujulizi obw'ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu. Kati tusobola okulaba nti okuyitira mu kisa n'okwagala Katonda kyalina erife, yatusuubiza okutuma malayika we okutegeeza ebintu bino byonna, ebyama bino byonna eby'obwakabaka bwa Katonda ebigenda okutuukirizibwa mu kiseera kino eky'enkomerero. Era tewaliwo ngeri endala yonna okusobola okutegeera ebyama bino byonna ebiri mu Bayibuli ebigenda okutuukirizibwa, ebyayogerwako bannabbi nti bijja kutuukirizibwa mu kiseera kino eky'enkomerero. Naye okusobola okubitegeera, Kristo atugamba nti, nze Yesu ntumye malayika wange okuwa obujulizi obw'ebintu bino byonna mu makanisa, okuwa obujulizi obw'ebintu biriwa? Ebintu ebirina okubaawo amangu, ng'otaddemu n'okujja kwe nate n'erinnya lye erijja. Kati tulabye nti Bayibuli eyogera nti Yesu Kristo ayina erinnya erijja. Ye yennyini yagamba nti n'erinnya lyange erijja, era bw'abanga yalyogera, ani asobola okuwakanya Yesu Kristo okubeera n'erinnya erijja? Kati Yesu Kristo ajja kuwandiikawa erinnya lino ku muwanguzi. Kati kino kikkiriziganya n'ebigambo ebyogerwa wano mu Kubikulirwa essula 2 olunyiriri olw'17 awagamba nti, alina okutu awulire omwoyo kyagamba amakanisa. Awangula ndimuwa ku maanu eyakwekebwa, era ndimuwa ejjinja ejjeru, era ku jjinja kuwandikiddwako erinnya erijja. Omuntu yenna ly'atamanyi wabula aweebwa erinnya lino erijja, ejjinja lino ejjeru lyeno lyerimu kabaka Nebukadineza lye yalaba, ne nnabbi Danyeri n'amunnyonnyola mu kirooto ekyo kye yamunnyonnyola.
eky'okujja kw'ejjinja eritaatemebwa ngalo eryakuba ekifaananyi mu bigere eby'ebbumba n'ekyuma. Ekifaananyi kino kyali kirina omutwe nga gwa zaabu, era bwe bufuzi obw'Abababiloniya, nabbi kabaka Nabukadineza nga ye kabaka waabwo, n'oluvannyuma ekifuba n'emikono egya ffeeza birabisa obufuzi obw'Abameedi n'Abaperesi, n'oluvannyuma olubuto n'ebisambi, n'oluvannyuma olubuto n'ebisambi eby'ekikomo ebirabisa obufuzi bw'Abayonaani ne Alexander ow'amaanyi, n'oluvannyuma amagulu ag'ekyuma bwefuzi obw'Abaluumi obw'Abakaisaali, n'oluvannyuma ebigere eby'ekyuma n'ebbumba ebirabisa obufuzi bwa Antikristo mu kiseera kino eky'enkomerero. Ensolo eno eyogerwa wano mu Kubikulirwa 17 abagamba nti 17:11 wagamba nti n'ensolo eyaliwo era teriiwo oyo naye ye ow'omunaana naye ow'okumusanvu era agenda mu kubula n'amayembe 10 ge waalabye be bakabaka 10 abatanaba kuweebwa bwakabaka naye baweebwa obuyinza nga bakabaka awamu n'ensolo okumala essaawa emu. Abo balina okuteesa kumu ne bawa ensolo amaanyi gaabwe n'obuyinza. Abo balirwana n'omwana gw'endiga, n'omwana gw'endiga alibawangula kubanga ye mukama w'abakama, ye mukama w'abaami era ye kabaka ow'abakabaka, era n'abo abali wamu naye abayitibwa abalonde abeesigwa. Kati wano omulaba nti omwana gw'endiga Yesu Kristo malayika w'endagaano ku lunaku olw'enkomerero ajja kulabikira ku nsi, era ensolo eno oyo ye Antikristo, omusajja ow'ekibi Sitaani gw'agenda okubeeramu, ajja kulwanyisa okujja kwa Kristo okwokubiri. Era ensolo n'eggye lyayo eriva mu bakabaka bano 10 bajja kulwanyisa Kristo mu kujja kwe okwokubiri. Naye kyawandiikibwa kigamba nti naye omwana gw'endiga alibawangula, ekitegeeza nti Kristo mu kujja kwe okwokubiri ajja kuweebwa obuwanguzi, awangule Antikristo, awangule ensolo ne bakabaka abagenda okumuwa obuyinza n'amaanyi gaabwe. Yensonga lwaki mu Kubikulirwa 19 olunyiriri 19 walabika omuvuzi w'embalaasi enjeru ye Kristo malayika w'endagaano mu kujja kwe. Mu Ssuula 19 olunyiriri 19 kigamba nti nendaba ensolo ne bakabaka b'ensi n'eggye lyabwe nga bakuŋŋaanye okulwana n'oyo eyali atudde ku mbalaasi n'eggye lye. Wano mulaba engeri okujja kwa malayika w'endagaano mu lunaku olw'enkomerero okugenda okutuukizibwa. Okujja kw'omuvuzi w'embalaasi enjeru ey'Okubikulirwa 19 kwe kujja okwa malayika w'endagaano, malayika wa Mukama nga alabisibwa mu mubiri gw'obuntu. Kujja kubeera n'okuwakanyizibwa okuva eri ensolo, Antikristo ne bakabaka 10 abagenda okumuwa obuyinza n'amaanyi nga babuwa ensolo eno. Kigamba nti ensolo ekuŋŋaanya eggye lyayo okulwanyisa oyo atudde ku mbalaasi. Naye ate wano mu kyawandiikibwa mu Kubikulirwa 19 nate atulaga obuwanguzi Kristo bwagenda okubeera nabwo. Naye nendaba ensolo ne bakabaka b'ensi. Ku lunyiriri olwabiri ensolo nekwatibwa era wamu n'oyo nnabbi ow'obulimba eyakola obubonero mu maaso gaayo bwe yalimbisa abo abakkiriza enkovu y'ensolo n'abo abasinza ekifaananyi kyayo, bombi ne basuulibwa nga balamu mu nnyanja ey'omuliro eyaka n'ekibiriiti. Kati wano tulaba nti
kristo ajja kubeera n'obuwanguzi afuge emyaka 1000 n'oluvannyuma obutagwa bwonna. kati wano tulaba omwagalwa waffe mukama yesu kristo yani mu ndagaano enkadde yali ayitibwanga malayika w'endagaano oba malayika w'omukama. yensonga lwaki malayika ono w'endagaano malayika w'omukama ye katonda yennyini mu mubiri gwe ogw'obwamalayika. olunaku olwasooka okusaanyizibwawo sodoma ne gomora yakka mu ngeri erabika n'alabika eri ibulayimu wamu ne bamalayika abakulu gabuyeri ne mikayiri. n'alabika mu maaso ga ibulayimu era ibulayimu n'amuyita okulya n'amuwa ennyana n'amuyita elohimu kitegeeza malayika w'endagaano n'akkiriza okuyitibwa kwa ibulayimu ne mikayiri ne gabuyeri ne babeera ne ibulayimu olunaku olwasooka okusaanyizibwawo sodoma ne gomora. kati tusobola okulaba ensonga lwaki yesu yagamba nti ibulayimu yayagala okulaba olunaku lwange n'alulaba n'asanyuka. yali yesu kristo mu mubiri gwe ogw'obwamalayika mu kiseera ekyo kya ibulayimu era yalabikira ibulayimu n'alya naye. kyawandiikibwa kigamba nti ibulayimu nga tanabeerawo nze nga wendi. ye katonda yennyini wa musa wa yakobo owa isaaka owa ibulayimu nate ye katonda yennyini owa nuwa ye katonda nate owa enoka ye katonda owa seezi ye katonda owa aberi ye katonda owa adamu ye katonda omutonzi ow'eggulu n'ensi. yafuuka omuntu n'abeera mu bebbulaniya n'amanyikiddwa mu linnya erya yesu. yensonga lwaki nabbi isaaya mu ssuula ey'omusanvu olunyiriro lw'e14 bwe yayogera ku kujja kwa masiya n'alagula ng'agamba nti omukyala atamanyi musajja aliba lubuto. essula y'omusanvu olunyiriro lw'e14 kigamba nti mukama yennyini kyaliva abawa akabonero laba omuwala atamanyi musajja aliba lubuto alizaala omwana wa bulenzi era alituma erinnya lye Imanweri kitegeeza katonda ng'ali naffe. yali katonda ng'ali naffe mu muntu wa yesu mu mwana oyo eyazaalibwa Mariyamu. yali katonda ng'ali mu mubiri ogw'obuntu ogwazaalibwa Mariyamu. yali katonda ng'afuuse omuntu n'alabikira mu ngeri eya nnabbi mu bebbulaniya. yensonga lwaki omutume Pawulo mu bbaluwa ye gye yawandikira Timoseewo mu ssuula ey'okusatu olunyiriri olw'e16 Timoseewo ekisooka era awatali kubuusabuusa ekyama atugamba nti era awatali kubuusabuusa ekyama eky'okutya katonda kye kikulu oyo eyalabisibwa mu mubiri n'aweebwa obutuukirivu mu mwoyo n'alabibwa bamalayika n'abuulirwa mu baamawanga n'akkirizibwa mu nsi n'atwalibwa mu kitiibwa. kuno kwe kulabisibwa kwa katonda mu mubiri gw'obuntu era tumumanyi ng'okujja kwa kristo kwasooka. kuno kwe kujja kwa malayika w'endagaano malayika w'omukama katonda yennyini mu mubiri gwe ogw'obwamalayika ng'ayambadde omubiri gw'obuntu omubiri ogw'oku nsi kuno mu bebbulaniya. kino kyaliwo mu kujja kwa kristo okwasooka olw'okuwaayo omubiri guno nga saddaaka ku musalaba e Kaluvaliyo ku lw'ebibi byaffe n'omusaayi gwe asobole okutuggyako ebibi byaffe byonna. era mu kujjako kw'okubiri kujja kuba okujja kwa malayika w'endagaano malayika w'omukama katonda wa ibulayimu owa isaaka n'owa yakobo ng'alabikira mu mubiri gw'obuntu ng'omuvuzi ow'embalaasi enjeru
ey'okubikkulirwa 19 okusobola okuleeta emikisa gya Katonda eri ekkanisa ye mu bantu be n'oluvannyuma mu Beebbulaniya naye omubiri ogwa malayika wa Mukama Yesu Kristo Katonda mwagenda okulabikira malayika w'endagaano mwagenda okulabikira omubiri guno si Yesu Kristo ye musajja ali mu bantu omusajja omulala malayika w'endagaano malayika wa Mukama mwagenda okulabikira nga nalabikira eri abantu ensonga lwaki bwe yeebikkulira Yokaana omutume bwe yamubikkulira ebintu bino byonna ebirina okubaawo amangu oluvannyuma Yokaana n'agamba nti laba nzijja mangu alina omukisa akuuma ebigambo eby'ekitabo kino nze Yokaana nze yalaba ne mpulira ebintu bino bwe nawulira ne ndaba ne nvuunama okusinza mu maaso g'ebigere bya malayika andaga bino n'aŋŋamba nti laba tokola bw'otyo ndi muddu muno era omu baganda bo bannabbi n'abo abakwata ebigambo eby'ekitabo kino sinza Katonda lwaki teyakkiriza okusinza Yesu Kristo kwe yamuwa ono malayika w'endagaano malayika wa Mukama ng'alabikira mu malayika w'omubaka kubanga malayika ono nabbi ow'omugigi ogw'obwakabaka ng'alina obubaka obw'enjiri y'obwakabaka malayika omubaka ow'ekiseera ky'enjiri y'oku nsonda mu kanisa Mukama Yesu Kristo n'oluvannyuma agende mu Beebbulaniya era ensonga lwaki yagamba nti tamusinza wabula asinze Katonda. Kati tulabye ekyama kino eky'olugendo olw'erinnya lya Katonda erinnya eryasuubiziddwa okulabisibwa n'okubikkulirwa mu lunaku olw'enkomerero mu kujja kwa malayika w'endagaano malayika wa Mukama okujja kw'omuvuzi w'embalasi enjeru ey'okubikkulirwa 19 kwe kujja kwa kigambo nga yambadde omubiri gw'obuntu mu malayika owa Mukama Yesu Kristo. Olugendo olw'erinnya lya Katonda malayika we omubaka era okuyitira malayika omubaka wajja kugiramu okubikkulirwa okw'erinnya lino ku lw'abatabani ne bawala ba Katonda bonna mu bannamawanga n'Abeebbulaniya mu lugendo olw'erinnya lya Katonda. Mulaba we tulaba erinnya ery'obutagwawo erya Katonda n'erinnya ery'ekibuga kya Katonda wange n'erinnya erijja erya Mukama Yesu Kristo. Agamba nti ndimuwandiikako ekitegeeza ku muwanguzi erinnya erya Katonda wange n'erinnya erya kibuga kya Katonda wange Yerusaalemu ekijja ekikanga kiva mu ggulu n'erinnya lyange erijja. Tujja kulisangawa? Tujja kuliraba nga liwandikiddwa mu musajja mu muwanguzi ow'olunaku olw'enkomerero ye malayika owa Mukama Yesu Kristo, n'ekigamba nti tewali n'omu ajja kutegeera erinnya eryo okuggyako oyo aweebwa awandikiddwako erinnya lino ery'obutagwawo erya Katonda, erinnya erijja erya Mukama Yesu Kristo, ekitegeeza nti ye yekka asobola okubikkula ekyama eky'erinnya lya Katonda, erinnya lino ery'obutagwawo lya Katonda. Gye tulaba nti okuyitira mu lugendo olw'erinnya lye mu kulabisibwa kwe tulirabye okuva ku lubereberye okutuusa ku nkomerero ku kubikkulirwa. Kati tulabye nti tutuuse mu kiseera malayika w'endagaano, malayika wa Mukama mu kiseera kino eky'enkomerero ajja kulabisibwa mu musajja ono ye malayika owa Mukama Yesu Kristo, era ajja muwandiikako erinnya erya Katonda waffe n'erinnya ery'ekibuga kya Katonda waffe n'erinnya erijja erya Mukama Yesu Kristo. Guwadde omukisa ogw'amaanyi erinze okubeerano nammwe nga mbawa obujulizi obw'olugendo olw'erinnya lya Katonda. Emikisa
el ángel del Ijjamaleka w'endagaano Señor Jesucristo Mukama Yesu Kristo sean sobre todos gibeere kumwe ustedes mwenna y sobre mí también. era nange Y era pronto mangu se ennyo complete el número de los omubalo escogidos de ogw'abalonde Dios. ba Katonda Seamos todos gugweyo transformados ffenna tukyusibwe y llevados tutwalibwe así a la ku boda mbaga del Cordero ey'omwana en el gw'endiga cielo. mu ggulu En el nombre mu linnya eterno ery'obutagwawo del Señor erya Mukama Yesu Kristo. Amén. Amiina y amén. era amiina. En la trayectoria del nombre de Dios. Mu lugendo olw'erinnya lya Katonda ¿Y dónde están? bali waabo era baliwa Viendo en la trayectoria del abali nombre de mu Dios. lugendo olw'erinnya lya Katonda, erinnya lya Katonda nga lirabika mu lunaku olw'enkomerero mu muvuzi ow'embalaasi enjeru ey'okubikkulirwa 19. Weewaawo tuli wano ffenna mu kawungeezi kano okuweebwa emikisa egy'okulabisibwa okw'erinnya ery'obutagwawo erya Katonda n'erinnya erijja erya Mukama Yesu Kristo mu lugendo lwe okutuuka ku kiseera kyaffe ffe we tuli. Mwenna mubeere n'akawungeezi akalungi era mwebale nnyo ku lw'okumpuliriza abooluganda.